ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nyoko panga mtu gobele danze wa Soemano. Nulumutia, mwenaje muri. Mbala msi zaako mba buzaako mba tumideko. Bulichisa manyiti otuwala kadeko. Nolaba Lifestyle. Mwebale nyoko yokola. Nungu kutusupportinga. Mtu wakide. Habitu bita ambude. Njaga tuandikile wa exactly. Katuandikile kumusajia mwe. Segirinya Muhammad. Ebintu byongedde okubeera ebizibu. Segirinya Muhammad, ensonga ze n'ekidandala ez'ebyobutasoma. Katolo mwatugambye nti Segirinya ayina facing ekizibu kye bayita butasoma yasisi. Ningamba butasoma yasisi yaani oyo. Naye ekikulu mbyona kiri bwe kiti. Anti Segirinya yasibwa mu kooti. I mean yasibwa mu komere kitalya. Kidandala asanzeewo ng'ayita mbaloya be okukuli aleya akenda okuva mbalaka advocate nga baagala empapula Segirinya nga zimusanze mu kkomera. Nti baatandika okunoonya Segirinya okuva nga 22 omwezi ogwokusatu naye tebamufunanga neryo yali azize omusango ku kkooti teyasobola kufunibwa. Kati Kidandala agamba ayagala alume Segirinya mu kkomera gyali amusaving empapula. Olw'ensonga nti singa Segirinya tebamusaving empapula kussaako omukono omusango genda kuba gweyongeddeyo. Jjukira ali mu kkomera naye balina omusavingira mu kkomera kati enteekateeka ebeera bweti omuntu singa oli bamusavingira ebweru bw'ofuna omukisa ogumusavingira mu kkomera osobola okutwala empapula n'ozikwasa akulira ekkomera n'amuyita n'azimukwasa nga ye kennyini Segirinya then n'asobola okuba nga azisayiningira kasamala okusayininga bwe pa. Abamaze okubanga omusanga gwa admittinze ngera emiwunyo gisobodde okubanga gisembera kale no ensonga za Segirinya Muhammad abwezityo bweziri kakati awetuli Kidandala mumalirivu okubanga asuuza Segirinya omugaati mu mbeera yonna esoboka so kati asazewo mulumbe mukkomera kubanga bayita nawo mukisa ngumukwasa mpapula ze bazimuyita sabon letters kwagenda okubanga amuvunaalira naye bw'ati abagambye musaaga. Baluyazi ba NUP beetegefu okubanga bafagana n'ensonga eno n'okubanga bambalagana nayo obwekitegeera. Nsobe gwe tebuguli mu kkooti wali emisango egisukka mu 10 nga gyekuusa ku byakulonda. Abaka ba NUP abasukka mu 10 bavunaanibwa emisango egyo egyekuusa ku kubba obululu, egyekuusa ku kutisatisa abalonzi n'ebisigadde. Segirinya mu kwabo naye ogwa Segirinya omusango gwa kutenya abantu babiri. Olw'ensonga nti eyamuloopyeyo si WFDCDP newa NUP ate si wa NUP nti mwagezi ng'omuntu omulala wabula atula kkakiiko oba akolanga coordinator Kidandala y'omu kubatula ku NUP secretariat waggulu wali be batesesa NUP ekiseebayo kati munnange embeera bwetu bweyimiridde ku sayidi awo ey'okubanga omusajja mumalirivu asobole okubanga atwala Segirinya mu kkooti amuggyeko obuwanguzi bwe kale no byebyo ebiri awo bagenda muluma ne mukomera gye basuubira omuwera empapula. Singa bazimuwerayo akasegenya kabaka weddemu zebwasomanero.